ezakolebwa omukulembeze w'eggwanga ng'ennaku z'omwezi 14 gwe 12 2019 Beti Olive Namisango Kamya tuli omwe yalondebwa okuba minisita w'ettaka okuzimba n'enkulaakulana y'ebibuga era ono yatandikirawo okukola emirimu gye omu alina okulungamya akakiiko ka gavumenti ak'ettaka ka Uganda Land Commission. Kyokka okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa akakiiko ka Paalamenti akalondola enkola y'emirimu mu bitongole bya gavumenti COSASE, okulondebwa kwa Beti Kamya ku nsonga z'ettaka kwayongera okusajjula embeera olw'emivuyo egyeyongera mu kakiiko kano. Omu alina okusaba Paalamenti ensimbi ez'ennongosereza obuwumbi 16 ezalina okusasulwa abantu gavumenti be yatwalako ettaka ezazuuliddwa nti akakiiko tekamanyi mayitire gaazo. Ssente zajja ne ziyisibwa mu Paalamenti obuwumbi obusukka mu 10. Tezatunuulira mateeka oba mitendera agyateekebwawo nti tusasule eyasooka okubanja. Bino n'ebirala byawaliriza akakiiko ka COSASE okuyita Beti Kamya nga mukadde kano ekaliisoliiso wa gavumenti okunnyonnyola ku mivuyo egyakolebwa akakiiko k'ettaka mukadde nga ye minisita era olwaleero ababaka b'akakiiko bakedde okumulindirira. Okusinziira ku ssentebe w'akakiiko kano era omubaka wa Nakawa West Joe Ssenyonyi, Kamya yakedde mu kusaba kw'okumakya ku Paalamenti kyokka obudde bw'okugenda mu kakiiko we bwatuuse. Muwala wa Kamya n'aweereza Ssenyonyi akameseji ka WhatsApp ng'amutegeeza nga nnyina Beti Kamya bwaddusiddwa mu ddwaliro olw'ekirwadde ky'omutima ekimulumbye. Yabadde akyali atuuse ku Paalamenti nsonga tannajja wano information gye batubudde nti oba omutima ne gwekangamuko saabitegedde bulungi ate tunabitegeera kubanga siri musawo. Kyokka bano basabye y'akaseera abasawo bamala okwekenneenya obulamu bwa Beti Kamya wabula akakiiko katuuse kwabuka ku ssaawa 9 nga Kamya tatuuse era Ssenyonyi ategeezezza ababaka nti mukadde ng'akakiiko kaabuka Beti Kamya abadde takwata ssimu ze zimanyiddwa ate nga n'abayambi babadde tebakwata. Tubadde tugezaawo kunoonyereza ntukubira muwala we essimu tebagikwata ne personal assistant tebagikwata so tetunategeera exactly kye kyabaddewo era aliwa. Kino kitabudde ababaka abeewunyiza engeri omutima gye gulinze Beti Kamya n'amaliriza okusaba ne gwekaakira mu kaseera ak'okuyingira akakiiko okunnyonnyola ku bimwogerwako. Kyokka ababaka bagamba nti bagenda kumulinda ne wanawo n'omwaka ogujja kubanga balina okumusoya ebibuuzo basobole okuweggwanga ekituufu. Ate wano ojjanga mujulizi tojjanga ijiji nebyo ebyokutuuka wano tugamba ozirise olwadde ofudde bituza mabega. Kyokka wadde Beti Kamya Talabiseeko mu kakiiko tekirobedde COSASE okwongera okunganya obujulizi era olwaleero bakunyiza Benoni Kigenyi, Ronald Nyombi ne Siraje Isabirye abamu ku bazzi balumirizi b'okubeera emabega w'emivuyo egiri mu Uganda Land Commission omulina okusasula abantu ensimbi ezisoba mulundi ogumu. Siraje Isabirye yali akola ku by'ensimbi amaaso gamumyukidde mu kakiiko bw'alemereddwa okunnyonnyola engeri gye yasasula mupayasi Bigirimana akawumbi ka ssente n'obukadde 2.3 wadde ng'erinnya lye teryali kwagowa galina okusasulwa. This was not the first payment for Bigirimana. Bigirimana had been paid before. Aba Uganda Land Commission bawakanyiza lipoota eyakolebwa omubalirizi w'ebitabo bya gavumenti eyalaga nti mwaka gwa 2018-2019 ensimbi ezalina okusasula amabanja ga gavumenti olw'ettaka lye yatwala zaabuka okuva ku 7,000 ne zituuka ku 194,000 bagamba nti kino tekisobola kukolebwa muntu mulamu. Kyokka babasabye okuwa obujulizi ku bye bawakanya buli omu ng'atunula ku munne. Can you explain to us what caused this jump? I'm just coming to learn of it just now. I think it should have been a mistake somewhere. Gisabidde ebibuzo nga bimuyitiridde ategeeza nti yabadde tazze kumubuuza ebibuzo byatasobole kuddamu kubanga abamuyise bamusabye abawerekereko nga n'olwekyo okumubuuza kibadde kikyamu. So you are not told you're coming to respond to the Auditor General's report and the queries therein? No. Ababaka olukizudde nti ono yali mu ofiisi mu kaseera bwe baakozesereza akakiiko k'ettaka okufeera Paalamenti obuwumbi 16 bamubuuzize yazisaba kyokka n'alumiriza nti akakiiko tekazisabako wabula Babula Emario yakolagana n'abakulu mu minisitule y'ebyettaka ssaako mu minisitule y'ebyensimbi okujjayo ensimbi mu Paalamenti kyokka ye ne bamukozesa okuzisindikira abantu batamanyi. By the way, for me, I came in much later after realizing that now there was a fear that again this money could go and these before the dates could still continue. Omubaka nkunyingi muwada abuziza Isabidye omwaka gwe yayingirira mu Uganda Land Commission nga agutankana ekijja ababaka mu mbeera era gye bigweredde ng'ono akwatiddwa n'akwasibwa poliisi okwongera okunoonyerezebwako. In which year, just for record, were you at the commission? The commission in July 2019.
Olwaleelo akakiiko kawandiikidde Ssaabaduumizi wa poliisi Martin Okoth Ochola ne Minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga okwongera okunoonya Babula Emario akakiiko ge kanoonyereza ebbanga ng'abuze kyokka okusinziira kwakulira COSASE Joe Nyonyi waliwo abanene mu gavumenti abakwese Emario nga batya okubalonkooma ku mivuyo gye baakola. Twengejize giya eddako paka tujja mmuleeta wano ajja kulabika yennyonnyoleko. In fact kakati Babula Emario gyali yonna oba bamumanyi. Mutegeze nti ateka kati ayongera byonoona. Olwaleero COSASE lwebadde lino okomekereza okunoonyereza ku mivuyo egiri mu kakiiko k'ettaka ka Uganda Land Commission n'oluvannyuma esomere Paalamenti yawamu alipoota ku biki bye n'abezudde. Wabula ekirwadde ky'omutima ekirumbi yali Minisita w'ebyettaka Beti Olive Namisango Kamya n'obutabeera obwa Minisita w'ensimbi Matia Kasaijja biviiriddeko akakiiko kano okwongezaayo okunoonyereza okutuuka ssabbiiti ejja. Sesanga bate BBS Terefaina, Paalamenti. Bwe bali sesanga bate Paalamenti mugeri yewuunyisa.